Va ku musajja wange oba si ekyo nja kwekwekerera nkukola ekikyamu, obujulizi mbulina mu maaso awo. Zari ne new boyfriend mukwano bongedde okulumya ex Bad Black bannaaye. Sheebah Karungi akolimiddwa biggweerawa naye nga mugamba mutya kansuubire muli bulungi. Ye enkolagana mbakyala mukwano aaye enkolagana mbakyala abayimbi ye mukwano buli lukya yeeyongera kunywerera ddala kansuubire mwasuze bulungi. Era ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo mugimpeereka like era n'ensaba gwenna mukwano tunaba subscribing nzigira osubscribinge era onyige ne mu notification bell oleme kusubwa buli kimu kyonna kye mba nteekayo. Munnaye tuba tuli awo ate nga kabula dda Brian White oba tumuyite omusaasaanya w'essente nga talabika. Diana Nabatanzi akikoze n'eragamba mwatankuulanga nga nsirika naye kati leero mbayina bannaayo obulungi bwe buluma ne bami bambasaba vidiyo mugimpeereka like ate nsobole okufuna amaanyi ate agabeera gabongera updates endala. Butereevu nkutandise bukolokolo n'omuyimbi Cinderella Sanyu wamu ne Carol Nantongo. Nabagambye munnaye emabegako awo navaayo ne mbagamba nti ye enkolagana mbayimbi abakyala mukwano buli lukya yongera kubeera ggulugulu era we njogerera olunaku olwaleero munnaye Cindy Sanyu amaze n'asisinkana ani Carol Nantongo munnaye emitiibwa emingi era n'emasanyu ag'ekitalo. Naye bano abantu tebaliimu mu Uganda bagenzeeko eyo obweru munnaye kukyusa kuki kukyusaako ku bulamu naye ye enkolagana munnange ebyo bye twagala eby'okuyomba bibi nnyo nnyo bibi tebyetaagisa ate nga nkuzizaako ewa Fie Mutoni oba mukyala MC Kats munnange avuddeyo n'agamba abantu nga temuli bangu munnaye abantu mulekere okwagala bannaabwe nga bali mu mbeera ennungi bw'oba oyagala muno mwagale mu bubi ne mu bulungi so soleka mwagala mu bulungi bwokka bwokka. Munnange avuddeyo n'agamba ng'akyaliwo MC Kats munnaye ng'akyalina emirembe abantu baali bamwagala nga bamubibira naye munnange okuva we yavaayo embeera n'ekyuka baasuula eri kasasiro tebakyetaaga kumanya. Ate ye ennyambala mbayimbi abakyala mukwano ye ennaku zino yeeriisa nkukuli munnaye tubadde tukyatenda gwali bya Jasmine kuvayo nabanga nayambala nga agenda mu ggulu ate Spice Diana naye munnange si ya vidiyo n'ateekamu ako. Jjukira tubadde kugamba tubadde tukyewuunya bya Full Figure na Hajat Kulthum ate n'olema Namakula kwegamba bannange ky'ennaku zino ole mwera mu kaseera kano mitiibwa ebingi ne mugamba ogutokomoka kasooke nkuteereko bu vidiyo ate nkwongereyo. Naye wabula lino eggwanga bannaaye olemwa kati tubadde tumanyi nti Rema Namakula yasinga okwambala engoye n'anyuma ate Full Figure n'ayingirawo by Robadoba style ekireetedde n'enkuba leero okutonnya nga tekya. Byate bya Sheebah Karungi byo mukwano bibi kino kidiridde omuyimbi Khalifa Aganaga okuvaayo n'amukolimira era munnaye n'ateekako obugambo buno n'agamba kyo munnaye ekituufu toyinza kusanyusa buli omu. Munnaye Khalifa Aganaga agamba Sheebah nakola ki ekyo ddala ddala n'owanika abayimbi bonna mukwano ku billboard kyokka nze Khalifa Aganaga n'otampanikako wadde. Jjukira mukwano nga tuvudde wala munnaye jjukira nga ffenna twazirwanako ffenna kugamba munnaye bye biri ku sayidi zaani bye biri ku sayidi za Khalifa Aganaga ye kasita Sheebah Karungi eno ye ate musanyufu ate munnaye ng'olugero luli we lugamba nti bw'okola obulungi omala n'osiimwa. Munnange ensi z'abazungu zaasiimye omwami zaasiimye pulezidenti waffe pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olw'okwolesa obukugu kw'ekiro ekirwadde ekya COVID-19 bannange omusajja yayolesa obukugu. Kati munnange jjukira pulezidenti ono taliimu mu Uganda yatambulamu kuno era nsuubira navaayoko n'ebibagambako nti taliimu mu Uganda. Munnange zaamusiimye olw'okwolesa amagezi n'obukugu. Ate munnaye ng'akuzizzaako ewa Don Brian White munnange agali mu nkugu gagamba mbu akomawo mu Uganda era addemu asaasaanye byebiri essaayi. Ye ate munnaye Diana Nabatanzi oluvannyuma lw'okupositingayo bino ebifaananyi nga bwe mubiraba munnaye ne muvuma simanyi obugulu bwakona simanyi ekizigo kyakendeera simanya munnaye naye walwasa akuwe ssente kuba munnange alabika Mr Lee takuwa ssente zimala. Kati munnange ate olunaku lwaleero azeeyo n'apositingayo ekitundu ekyo nga w'okiraba wegamba nga bagamba nti munnaye mulekere okweyogeza ebintu bye mutamanyi. Munnange ye ebintu aliko ali talina waakoona munnange ye wantu we wonna wonna omubiri gwe gwonna gwonna guli ku ki guli ku kituufu. Bannaaye bebiri sayidi ezeeyo ate ye Zari sorry ate ye Bad Black azeemu n'akikakasizza ddala nti munnaye boyfriend wa Zari Shakibu munnange yasookera wa yasookera we. Ngenda sooka nkube ka vidiyo katono nnyo nnyo akabyogerako ate mmale nkwongereyo munnange ne Zari Hassan ng'agamba munnange oyo Shakibu amanyi n'omunyiiza n'akaaba munnange wadde amunyiiza naye ate agenda muzaalira abalongo. Zari alina all white party straight to the camera onaabaayo embaga ya Mama Tifa egenda kukwata omuliro abantu bagenda kujjula naye nze sijja kubeerayo. Lwaki mulina bad blood again? Nedda Mama Tifa mwagala nnyo naye kwolwo ngenda kubeera ku La Wash Ngenda kubeera ku system, nina doctor agenda okunkebera omubiri gwonna. Ogenda kuddamu okole plastic wound? Ya, ngenda kubanga ngenze kukola barbecue. Barbecue etya? Ya, ngenze kukola hips na kabina. Barbecue hips na kabina? Yes. Naye hips ozaagaza ki? Olwadde weeyerusa dda. Wabula ekizigo ye kiri kitya? Anabe engalo. Sirina nnako. Naye Black ekizigo kyakukwata. Sirina nnako. Munnange ye Bad Black wadde ali awera nkolokooto nti Shakibu yasookera wuwe, ye Zari munaye tekimuganye kwagala mwana w'abandi Shakibu. Era ka vidiyo nkalinaawo ng'agamba munaye gw'olaba nnyiiza n'enkaaba. Oyo omu omugambe, baby, how are you? Nga nyombera ddala, nyomba ne nkaaba n'okukaaba ne nkola drama mungi. Kayinga kipya ki Zari ky'otalabye mu nsi eno ekiyinza Love eruma. Ne woba wa myaka emeka? Love eruma. Olwo lwaki tomuwaayo akaana? Nina kuzaala. Olimba Zari. Wallahi billahi. Kyayagala omwana.